TikTok ebyaddala ku ground biralamu ku ground biralamu bw'oba onyiga mangu obufumbo buleke bw'oba gwe bano busisobya obufumbo buleke Oh my God, this life has been so funny. I am glad I took some time off to come and talk to you guys. Mulavu enyuma. No, what do we have yet dalanga love? If yet dalanga jerry, like, you know, me, my husband can annoy me, like annoy me. Which take it? Nepriyanga njagala kwabika. Nemberanga katituina, we were doing some, we were taking some pictures. Nga vakunyiza. Which take it? Nga naye mukwano dakiika bbiri ye anti yetamanyi kunyiga waliwo abantu abatamanyi kusiba busungu nga bw'oba okyali mu lusirika nga yaluvuddemu okitegeera najja nakwekwasa kuno mugamba mukwano nze nkyanyize so ekisookera ddala mu bufumbo olina okubeera nga tonyiga mpaka ebyo ebyo by'olusirika ne mumala emyezi simanya weeks no, that's not good.